alina ekirwadde ku mutwe yeetikka ennyo mukulu tugenda okulabanga afaanana bw'atyo kale nno tobola bamuleese era n'okumutuusa wano katonda ambedde naye nga mutwe wange mwagala nkola mikolo n'okulya n'emikolologi so taata tuleese enjogezi eno tetuleese guli ogwawasa nnyabo twategedde nti swaba tujja musanga taata kwe kuleeta kino ekirungi taata kino kigamba nti fanta ekitegeeza nti faithful Anglicans never take alcohol. Faithful Anglicans never take alcohol. Ffe tetunywa tuli basajja ba Anglicans amazima gennyini ate kano Coca-Cola kagata mwenna sebo taata enjogezi ne bayammwe naye ebyawandiikibwa biri mu ekyalo kiri mu Yokaana essula 17 kiga senga Yesu byonna bye yawandiika ne bye yayogera ne bye yakola byawandiikibwa tuwandibaddewo obunene bwa Bayibuli otugiteeka ng'omanyite emisumaali gyakomera Yesu gyali ena anti baakwata ogumbala abakomerezi baakwata omusumaali ogumu eno omusumaali ogwokubiri kati ne bagatta ekiki ne bateekamu omusumaali gutya kubanga nabo eka bano abakomerezi nabo balinayo akanyumba k'enkoko abakomerezi balinayo ekyetaago mukulu musumaali yaleero taata newakode tuva busembatya taata nga omulenzi ono si wa mbogo naye yakongoze empologoma yakongoze beene yakongoze Natalinnya mu kateebe ono ye Ssemanda agamenya embazi n'okugiyunga ono ye Nantasongwa amulunwe ono ye Sirwatika lwattaka lutatungibwa ono gwolaba kisiikirize kya Katonda ono gwe tulabako tugaa nti Buganda eradde ono lyessavu lya Buganda era taata wuuna amuleese tuuka mu maaso g'omukulu omukwase ndabirawa taata omulenzi oto omulengerera wala mulaba omulenzi gw'endeezi ye mulenzi gw'okuba ekifaananyi twamusa ekirala ebbanga bakuwaloni nga twakusaba ekirala kyonna laba omulenzi empologoma yatuuse sebo taata wabeera empologoma wabeera ne maama n'agalika sibya najjinde yanfula sereemu atya buli lwandaba ku mukolo n'amwenya labwande be n'amwenya kyogamba amenyeza gwe mbadde manya amenyeza nze mukulu nedda bannange tutuuka mwana wawo taata anjene simayiro atakaddiwa omanyi nti abakazi abazifuna bamaze okufuwa mindi wangi omulabi maama n'abagereka sebo taata era mu ngeri y'emu ne mwannyinaze ono gw'olaba taata yakokomawo okuvaawo Australia nange mulabye mulasiya wano ono yanzirako taliko yadde ensiri oyo talumwagadde ekiku ono yakudaga temufaanagana kozi nawe oliwa bulabuli ye tetulaba sebo taata we twakedde embuga twasanze nammwe mwaliyo juzi ekiwandiiko kyaffe mwakireesi omukulu teyeerabira naye mukulu mwakirekawo ku mmeeza ya Katikkiro ensabo y'okuyimirizaawo emirimu gy'obwakabaka siraaje mu linnya lya Ssaabasajja mu linnya lya gavumenti ya Ssaabasajja olw'omutima ogwagala obwakabaka bwo era n'obuwagizi bw'omwaka guno ogw'2023 n'ensimbi z'owadde eggwanika eziweze 0 nga nnyingi nnyo mukulu sente mwaziteekayo olw'ebyokwerinda tebazoogera omutima ogwo gweyongere nga Mukama bw'anaakusobozesa Ssaabasajja kabaka awangaale ndaba kyekimu kyennyini ekiwandiiko kyaffe ow'ekitiibwa Peter Mayiga yataddeko ekikulu kuwunya sebo taata naffe twakedde kwerekerako omuto waffe ono taata alabe abaana engeri gye banaasoma bukusenda alabe ekyaggwe n'abateekera mu nsawo y'okusoma n'atekamu sente ezo omuwendo gwego gwennyini amannya geego omwami ngolojjobbo abantu bangi abatamanyi nti Buganda erina ekyapa nti n'amasaza kali 18 kati mukulu ffe tuva Busembatya olabye tuva Busembatya ne tujja tuyita wano Bugerere mpulira Bugerere mulaba omulabye kati tuyita Bugerere ne tugendako mu Kyaddondo gye tukolera gye mufuddeeyo kati tuva Kyaddondo ne tujja Kyaggwe mulaba Nakibizzi Mbiko lindako olabye wataata Siraaje waawo eyo si nnyumba yange sooka osembere bananga omwana ono mukubireko mu ngalo taata tubafudde kyabulambuzi abaana bajja kujjanga basomere wano yawo waffe nyine bakubireko mu ngalo kale nno wegwa bwe gutyo bannyinaze tudde waggulu
Selector Katonda tuzaayo njala kutegeeza bato bange bano bategeeze nti empologoma bw'ebeera wano nga tuli mu maaso bweti tebagikuba mugongo kituufu ate tebagissa wansi sebo taata ate bodde ekyennyumanyuma bwoti abamu bagamba nti abeeri essisi kyaggono bw'abeeri bodda bwoti mbwoba odduka ekiro kati tunoonye engeri gye muddeyo nga beetetenkanye bwe bavaawo